Mu kibangizi ky'abannamakolero e Lugogo, poliisi gy'esinzidde n'etegeeza ng'abaana bonna abagenda mu mwoleso okuba nga tebasussa ssaawa 10 ez'olweggulo. Kino bakikoze nga bagezaako okunyweza ebyokwerinda n'okutangira ekiwamba bantu. Anti abaana abagenda okujja wano kasita ewera ssaawa 10 bateekwa kuva wano mu kifo kino ku showground, baddeyo waka bagende mu ssomero. Kubanga tutera nnyo okulaba nti kasita esuuka ssaawa 10 abamu bajja n'engoye mu nsawo ne beekyusa ne bajjamu uniform ne bakyusa mu ki ne badda mu ngoye endala. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango era ategeezezza ng'ebidongo byonna we birina okutandika ku ssaawa 12 ez'olweggulo. Ebidongo tusazeewo anti okuva ku makya oba ssaawa 2 ebidongo bijja kutandika ssaawa 12. Obo mmanyi ando badde ennaku zino otera nnyo okujja okutyakala ssaawa 1-2 ku makya 3 ku makya nedda. Guno gugenda kubeera mwoleso gwa mulundi gwa 27 era nga bagenda okwolesa basiba mu 15. Era nga tukubiriza buli omu ali eyo ayagala okulaba nti yeeyunga ku by'okulunda, yeeyunga ku by'okulima. Jangu oyige ensi entono nga Netherlands ekola etya okubanga eri mu mawanga agasinga mu nsi yonna okufiidinga ensi yonna. Birungu ategeezezza nti batunuulidde nnyo ebintu ebikolebwa mu ggwanga n'okubifunira akatale k'ebweru. Sabo tubalamusa okujja ku mwoleso gwaffe guno okugenda bwetulowooza okugenda okubayamba okulaba bikinga ffe ba manufacturers bye tukola era n'okubawuliriza biki bye mwagala twongere okwongezaamu amaanyi. Omwoleso guno gwakutandika ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'ekkumi. Titus Jemba, BBS, agesigika.